Mama w'omwana enkyato gy'agamba kize tebampa tukunasula tukutwara Someone can easily run away with an envelope. That is my fear. They have gone away. This is the one? Jane, let us show you. akapapula ke babawa mukatereke bulungi kemugenda okukozesa buli kimu kyonna ekikwata kwaku bano akapapula ke babawa akaliko erinnya ly'omwana mukatereke bulungi. Number 3 is Nakayima Letitia. Uno wali. Mama. kale guma jajja guma mukwano gwange guma mukwano So this is who? Identify those parents. You are the one? nasula temugamba nti minisita teyatuwa ssente etuli mugende mpolampola emirimu gyetukola. Agnes Nantume Walakira Peter Zapala. Agnes Nantume Walakira Peter. Avunanyizibwa Agnes Nantume oliwa era gwe mumanyi mu bitabo. Peter, are you the one? Where is Peter? You do your name. Ayita senga abadde naye gwayita nayo no ye. Kati wavuddeyo kati ssaawa zino. Mwana wo wenye. Omwana wane? Sembere na basi. The next is Namulondo.
Mwana w'oyo bamukuwadde ebyo ebigenderako byonna. Rebecca Namulondo. Ono maama we. Erinnya Nampijja Faith. Yes. Nampaj Faith. Wandiika mama Rebecca sayininga we bakulaze. Azze n'omuntu wamwandiika. Wekwase Katonda mama Rebecca. That one was the person who identified the guy. Kwata ebbaluwa eyo mama Rebecca. Mama Rebecca kwata ebintu ebyo bikwatire ddala. Ebbaluwa eyo gye bakuwasa. Ebbaasa gikwate mama Rebecca yiyo. Gwe vaawo gwe jaketi emmyufu vaawo. Amaze okugoga okusayininga ebisigadde bya mama Rebecca. Tokaabe ebbaasa ne bagikubbako ng'oli Amaziga. Teeka mu nsawo ani avunaanyizibwa ensawo y'ono. Mulondo Patricia. Maama ye Nabagala Juliet. Nabagala Juliet ajja kuwa Mulondo Patricia. Bebakwasa ebbaasa mbeegayirira tusooke tugume tutereke ssente then tukambe. Sooka otereke Mulondo Patricia. kujja kuddako oluvannyuma. Nabagala Juliet. Tugume tukwate amabugo gaffe tukutte abaana baffe netutereke wala. Mama wange guma okole emirimu Si bwe yazze wano kyazze kungubaga. guma otereke sente ogenda oziika omwana wo. Guma gavumenti emuziise bakuwadde buli kimu kyonna. Leka kukaaba guma. Akapapula kakulu okumanya ebyavudde mu kukebera Kapulo kako. Kalamu Shamira n'amatovu Fiona oba Kalamu Farouk. olina kuyamba lindakoma kazinge vooti. Mama w'abaana guma. It is a process. Kati nojagala esente ozisuula. Ensawo y'ono ani agirina? Talina nsawo. Ensawo y'ono. Akapapula ako mukamutemu basomese. Kalamu Shamira. Wano genda otuuse okwokakkanye oterekeko ebyokuliko omwana wo. Abatudde eyo security yonna gyeri temutawanya amabaasa g'abantu abo. Kalamu Shamira n'amatovu Fiona ne Kalamu Farouk. Taata kumya maama. Zonna Kumya maama. Sente muzinywezi. Guma muwala wange osayininge. Byetwagala. Tewaba bajjako sente nti atambuza maiti. Epulasi bagisasudde. Sabaa kuja kusitala. Anango baede ekyogerera. Teekayo mafuta ebintu byonna gavumenti esasudde. Okulaba ebyokola byange. It's okay, let's finish this. Bano enkofiri nga bwe muziraba awali amannya sayidi eriko amannya y'omutwe ogw'omuntu. Nandutu Kate, Nandutu Jacqueline. Honorable Minister agenda kusulubanya
Nandutu Jacqueline. Si kyangu bawuza tokaaba kati bafiirwangako okuba kati butemu bwenkana omuntu bawuza tokaaba. Nasari Sarah Veronica Mama Nasus Jennifer abakyala beegayiridde mujje musooke musibe sente ku wuzi muzinyweze ku wuzi fena wano tuli bakyala n'abandi bakyala kati siba sente ku wuzi zinywere okugenda kaaba paka okaba tekugenda kumaleero siba sente zo ez'amagugo ozinyweze abali wano tumanyi kyatulese abasinga obungi. Nasari Sarah Veronica Enasus Jennifer. Nebe mwavudde nabo awaka si balungi temubateresa ssente. Tulabye bangi abazikuŋŋaanya ez'amabugo ne batuddukako. Akapapula ke bakuweerako kikulu nnyo kateeki wala ojja keetaaga ebbanga lyonna. Taata bw'oba obadde nga tobeera naye takugaa nti leeta nzikuterekera okaabe. Pirosi Pretty Tingo Openya Joseph. Taata bw'oba obadde tobeera naye takuggyako ssente nti nga bw'okaaba leeta nzikukwatireko. Bataata b'ennaku zino batwagala lwa ssente. Pirosi Pretty Tingo Openya Joseph. Ate naawe taata bw'oba obadde n'omwana wo nga maama yamusuulawo teyeekaabya n'akuggyako ssente obanga kyasayiriza omu. Taata basemberera ddala wano bakwano nyenja ng'osayiriza. sembera wano. Awali olupapula yeeyo omutwe gw'omwana. Namuga Gladys Nabulya Days. Namuga Gladys, guardian of her parents, Nabulya Days. Ani alina yamukwateko
plus babumpadde nti Ebbaasa ezo contracted mumuyambe bodies tebazitwalako. nti tebagenda kuzitwala gye mugenda wano we bakoma. That is what Webale nnyo mama